Muleka babuze babuze. Abadi bamwasibye omuti eyo. Tokubye nnyo. Bakyusiza osobakyusamu olulimi olulala. Nawe wadiba nono yadiba noli yadziba mutubanja bingi olumu mutusaba bingi nnyo sisobola kuba nafiga bekalungi ngatteko n'empisa ekyo nno kyetuva twadiba fera twadiba ekale twebeerera eno asanga yategula lwakuba twegumya twadiba bangi n'abatugeya badiba nze nadiba nawe wadiba nono yadiba noli yadziba Oli yadiba nze sadi wali mu kamera anti mwagala balina haiti balina waleti mbo semati waya waleti ni bedi apeja vazi wachimi mututeka kubunkenke mututunganga senyenyi tetuva twadiba bye mwagala bingi mutupeka bingi nnyo. Alo mukunja kye kiriwo twadiba King Sheebah wadiba byaddala mutandise n'okwenyumiriza mu kudiba tukole tutya munna lwakubera yakudiba anti ekitugumya tetulifeka bangi ensi yonna almost buli omu yakkiriza twadiba abangi n'abatugeya badiba naye Sheebah ate ye yadiba nnyo kyokulaba tyoni yagikolye owa Sheebah buza kuba tulaba mwasibye omutaba nange mwasibye bulungi abadiba bobuzaako abadiba mwasibye abatadiba tujja babu kuba badiba mu nnimi nnyingi for don't have man nebalekaawo abawulu ne balekawo oliwo bamulekawo abayadiba naye nga bamulesewo bulesi nze ndowooza nti kiba kiganye buganye abatadibye ki ekireeta omudibo Sheebah tandikirawo naddala kati nkusaidiyo kyekyaleeta omudibo ki ekyakudibya ekyandibya kubeera nga baba bagulirwe neekubako sente zambula ezeetekamu sente kashi genda olaba abantu buli omu alaba nti alinayo gwe yeesunga nange nembeera waawo nobeeraawo n'olinda naye ng'onaamufuna njamufuna mukunja kiikyo nze ekyandibya mukunja era abawala nange mune buli gwe weekoonako akugamba njagala muvubuka ng'alina haiti ng'alina sente ng'ali best in bed ng'asimanya angulira kafejja vaazi byonna ebyo kati mune ebisanyizo ebyo ng'omuntu omu sisobola banabyo katonda waabaaga kati hanis katonda yakuwa haiti n'akuwa akasente naye mu buliri olabika obowa kweri mutunulire Sheebah oyo mbuliro oba mu buliri ojja kunemesa abantu abasajja babawe babakwate ne basumuuka kati kirabika gwaleta yatula wamu tobaako kyakola bakola batya nze nokala kata nyini gwagamba nti waayi kanjire went awo abajja kola ki kati gwokola otya gereza ku mukunja omusajja gojja okukola bwotyo kati ate olwo nze nkole ntya Sheebah ayinza okuba takyayimuka njagala Sheebah atunyonyole nze nkole ntya ye naye agomaze omukola bwotyo kati nga nze nkola ntya gwe ng'okola bwotyo nga nkola ntya ng'okola bwotyo aba kiki kyetuliko wano wantu wonkwasa nga wooki amasanyalaze kawooki yes awo omulungi atulaba alina gyesiza okutulaba Hanispo Live agemanya gange tuwagala nnyo bamikwano gyena gye musinzira okuba nga mutulaba twongera ddala okuba nga tutuusa empeereza yaffe ennungi WG gwe mukutu gwe tusinzira okuba nga atubutikira ensi dina macdon ajja akabeerayo eyo okulaba nga ensonga zino lwaki nedda ziba nga zikutuukako bulungi nnyo then mukunja njala tutandikire ku ssimu essimu esaturatinze byonna wabadde ku ssimu eyo tutandikirawo iPhone yabadde iPhone ndoza essimu yasoose okubanga ekubwa eddakiika ennyingi ku iPhone ng'ate essimu eraga si nsanyufu kyekyakusigiza okukubira ajjajja essimu gye twayogeddeko ne jjajja wa Sheebah jjajja oyo ye yakuza Sheebah okuva nga kawala kato
ku mawulire genjanfuna emyaka yamufuna ku myaka 7 ya n'akakuza mpaka we baatuuka Sheebah obulamu ne bugira bye bwagira Katonda bye yategeka kati twafunye obutakkaanya ne Sheebah we tufuna obutakkaanya n'engoba Sheebah n'akaaba nange n'enkwatibwa ennaku ku mutima tutandikire omugoba ku nsonga ki Sheebah yandeka mu nju n'agenda asula mu basajja nekitampisa bulungi Sheebah okakafuwa bwina nti yabusula mu basajja waali kasita naye wuyo wasula mu basajja sali kale baali basajja nti obalengera nti basajja naye ngamba okusula nabo nti okusula nabo mpulire nedda kati nkakasa ntya nga wamma yalina basajja bazina nabo ndi mu buliri nezinze ng'omusota nga Sheebah n'enkuba yatonya nkakasa ntya nti gye yali waliwo kye baakola banaye mukunja nkubulire nze ndaba siri mukyala mwenzi n'ebika nnyo nze gwolaba nze mba njagala nakubulira mu pipa nze gwolaba babeere nga tebandaba n'akamu nga gwe weka andaba wasulawa basoga bewaka era nabagamba nti mbeera nono nasulawo ku parking wali muwala wange era we namugamba nti no we nali ngenze nti nalabawo abavubuka nga muzinanga abawo munange bobako obubane buli omu abeera bibye buli omu alina akalimu ke jesi bali bambuuzako nga banga muwala wo bambi mulungi luli bakayita ne bakagamba nantumbwe genda obuuze ku maama wo nekafukamira nekambuuza kati kola omutima gwannuma neŋŋendawo kuba saabatuukirira nnyo okugamba nti nombeanti kale ekyanyiza nti n'abeerayo mpaka saawa 10 za kiro ekitegeera kyazemu kati n'abeerayo mpaka saawa 10 za kiro ekyo yekyammalako emirembe neŋŋamba n'ogamba kiki nnyo kikyo kuba yagezaako kale okunnyonnyola neŋŋamba saayenze naye era nga nze omutima nga teguliyo mukunja bwasalawo mu nsalawo abasinga gye bagamba okusinziira ku komenti n'ebigambo ebyoyitingana byolaba nti wasazaawo busungu era kigambibwa nti nesikwe kati yeyo ensonga eyaviirirako essimu then mukadde ne mwogera ebigambo ebiwanvu jala tutemeretemeremuko katini byonna bye wajjemu eyo emboozi mukadde gye yanyumiza ekisookotereza kirisasalirawo mu busungu naye abantu abakitutte bwe batyo babadde nti ebbanga lyetubadde ne Sheebah siraga bantu ensobi za Sheebah nwana nnyo olaba nga nkweka ensobi zaffe kati ku luno bo tebamanya nti zibaayo olw'okuba sizibalaga so we natuukiddwe kiraga nabadde ntuuse nga nzitowereddwa ng'ate nekengera ebiddako nti singa Sheebah abeera ebweru eyo Sheebah singa obeereyo ogusajja ne gukuwa olubuto okitegeera so kati ng'obyekengedde ebizibu ebiyinza okuvamu eyo ensonga wetwayogere wenamugobye amawulire ne gatambula ndowooza ne bituuka ku jjajja ku bazadde ba Sheebah mukadde nankubira naŋŋamba ne munyonyowamu ne mugamba nanyiize nnyo nambuuza Sheebah yaaliwa ne mugamba namugobye simanyi na gyali naŋŋamba nkusaba munoonye mulinnye eno ekiba kyetaagisa ndi mukyalo eno sirina kasente neno ekiba kyetaagisayo ka transport nze nkabawe mujje wakiri mwawukanire wano waka nga okitegeera era tuli mu nteekateeka egenda mu kyalo mu bazadde ba Sheebah mwawukane jjajja yajja osalawo ekyenkomeredde era Sheebah nadde muganda naye nga gw'owulira otya kati kuba kati tubalaba muli babiri muzzeewo kuba babiri anti oluyimba lwo oluyimba yadde agize nga gundi yajigira vibe nga akyogerako nadiba abadde nga gyakyogera kati jjukira zino ennyimba zetukola okuva ku luyimba etwakola nkusaba jangu eno nina ebboba Sheebah lwe yalukola yekka netukola tubeesibeko kati tukoze twadiba ennyimba ezo Sheebah ayogera ekigambo kasabeera nga akyogera nga akiddingana nga nze tukipangirako ebigambo ebirala nga lufuuka oluyimba kati so twakoze oluyimba twadiba ne ku YouTube ndutaddeyo kyano omukunja atassera ne ku searching engine zonna Google Digericom Mudundo wonna wojja oluyimba teekamu twadiba by King Sheebah andi omukunja atassera kati oluyimba twadde twalukoze nange saagala kwawukana na Sheebah ambi nange ka Sheebah kalabe owanziza wa jjajja nga seetegese era njafuna obuzibu ate obuzibu butya Sheebah
Nati nja kubeerayo ndwale nkole ntya. Kati nze just kyali kyalumu tekigamba abantu nti nonze ku mutima kinuma nti kale okigamba abantu nti mbadde nga nvangawo n'entambula kyali kyalumu neetonda neetondera ddala nga n'abazadde bawulira naawe kennyini. Kati Sheebah tetugenda wajjajja. Tujja genda naye kale olina engeri ogambyemu abantu mbw ate ojja kundekayo nga ggwe yanzijayo. Nange naddukayo buddusi lwakuba nabeetondera ku simu bandaba naye lwakuba saagala beeyanjulira nnyo sina nabyentwalayo tebagenda embakakase nti nno mbeera naawe naye nga bo bakimanyize nabagamba nagendayo era nga bwe bampa emitwalo egi bwe nagikwata saalyako yadde ne ngitwalayo ewaka ne mbagamba nti gigyo gya mutabani wange ne bagamba ataliwo bamutwaleyo kamukya. Jjajja kikyasinga okwagala kati nga tugeze tugenda omulala kikyasinga okwagala. Sijja kumanya munaaye. Anti wakula naye osobola okuba nga omanyiko ntwala sikaali n'omugaati. Osobola okuba nga jjajja yo omumanyi osobola okuba nga omanyi n'ebyasinga okwagala. Sheebah bingambeko mukunja yo kiraga Sheebah okutwala byotutebe n'ebyokuduuka nebisi natwalangayo bamutere nentwalayo sukaali kuba wali kale ne Sheebah alaga tayagala bambi naye tujja beera naye nze nkimanyi nti era nagendangayo nembalabako nga siina buzibu nabo jasi kale mwenge gwe gwankwata naye nga nze nagendangayo nembalako nga tebalina mwenge toguvaako naguvaako waguvaako kati ka video kali ka video kali kalaga nti omwenge gwo guwomerwa. Sheebah tugenda kuddamu kunywa bw'oba tugenda kuddamu kunywa tugenda be kasita hanizi ye mujulizi bw'oba tugenda kuddamu kunywa tugenda beera ffenna mpaka okufa we kuli twawukanye. Jase wajjajja mujja kgenda kumulabako tukomewo fembi tubeere fembi mpaka nze nkisazeewo. Olina we wayogera tukalisooka tuveeyo keeyo katini. Sheebah nga ali emotional nnyo. Sheebah sigenda kulekawo. Tagenda kulekawo. Sheebah ate nze sitera kulimba. Sheebah sigenda kulekawo. Tagenda kulimba. Sheebah. Mukuja mutunuulire ayogera mazima. Era n'enseesa okukiraba. Nsooka nze ngenda nakisooka. Ongambe muno ogenda kuntwala ondeke wakamba. Yogera ku katini. Ongambe muno ogenda kuntwala ondeke waka nze mbuno gwokomewo mu kibuga nze kye nagenze nakyo ekyasoose kye wangamba era kye kindi mu bwongo. Kale Sheebah kati kiri bwe kiti. Sheebah. Mami. Sigenda kulekayo. Tagenda kulekayo. Ekyo kyabadde kyakusimu okusinziira ku ssimu kyadannyonnyola. Olabika tosanyuse leka Latonda ze ka smile. Naye bannaye Hands Pro Live mukimanya gange ayona gye musinzira okubanga mutulaba tubaagala nnyo bamikwano tuli ne King Sheebah n'omukunja atassera. Mukunja atassera kati ndoza twandyogedde kukuki kukwanjula kwa kati omukyala omaze okukakasa ensi nti togenda muleka kuba abantu ade beeraliikirawo mu comment tewamu kwansikiriza n'ogamba nti kankunu nga bagamba bambi tokikola bakyala bali eyo n'abazze babagobera abawagizi be bagamba nti eno kapo yekyasinze essaawa eno ku intaneti mu byafaayo Sheebah mwakoze likodi mwamenye intaneti best couple laba eriiso wabula bannaye owaayo obalaba babiri mukunja omwana lwaki tomwanjula ono tayagala Sheebah omugala ku byokuzaala takkiriza namanjagala naye akuba ye wamanze ye tayogerera ddala ekintu kiri like buzibu ki musabire wano omwana mbuno muzalire omwana yangambe kale wadde biruma nnyo akwatagane nange bulungi nammwe abagambe nga mikwano gye amazima kiba kyetagisa oba nekyamani amugamba oba nawusika ogambe muno mbono gwe ntutte okuzaala omwana ba bebi bange otyo mukunja oyagala muzaalira mwana ki balongo mulenzi muwala njagala muzaalira baby boy omusika ne baby girl musaba omwana mukunja
kati lwaki ngamba nti no ne bachairman n'abasirikale mbagambe abasirikale ne bachairman bengenda okuzaala buli wabeera nti nno buli kifo abo be balina obuvunanyizibwa ku bantu kale betutwala nga bakatonda baffe abakuuma bo baba bamanyiwo nti no tuba security mubeere ya security naye tuba tubeeramu ogwo omulyango bamanyamu no we tubeera tetuba na buzibu bwonna baba ino baba tubagala toba musenta jati kalondo mulonda akugamba agendayo asobole okubanga akulombojereddwa gwe munaffe bwoba olina embeera etatambulira ddala bulungi nnyo awo nona akugamba ndi essaawa obe nga muhitingako enamba weryawo ku screen osobola okubanga ensonga zino naawe oziganyulwamu mu ngeri emu oba endala eyaman naye nga atukyali ne King Sheebah anomukunja atassera mukunja olumu newenyi Sheebah ono olumu newetufuna obutakanya nenyiga ekibe Sheebah n'ebintu byayogera ng'olabira ddala omuntu ategeera alizoninga nga member of parliament naye ate n'amala n'alaga ngala kati ntuuka nembuza kikitawanyogira n'okyuka ku sipiidi n'okyuka kikiri buziwuvaawa buziwuvaawa buli wembeera nga mwakala mulimu bwekyawo yanaabeera nga yeetandiko yebuzaabuza nze kale mbeera ng'ebijanjalo ebigudde mu mazzi wadde bibisi mba sisobola sekuddawo bisusa nga biruddewo nti mbiteeke mu sepiki mbifumbe nange nze nanzigwerera nga sabuni ngamba naye nga olulengamba n'omulaba nga alizo kati nentuka kyate ekituuka akadoba kiki abadde bagamba komenti gwolokomenti zenadendaba wesikuwa kadde ng'otabuka ayina kuwa ku beach netula ntulaba ebbanga lino ku beach oyagala amazzi tulaba ati wetunazaala ebyana nabyo jasompa appetite y'okuzaala ebyana mbipimeko nga biri awo bidduka nenga ffe tutuddawo kati wotagenda ku biiki tozaala bano bazaalira mu mazzi dda munju olaba munju nkoyeyo kati munju bamanyiramu kati abakazi bayinza okukubira essimu ate nze nempulira ebbuba nga manyi nti bakwagala kati nange appetite ebula ati nze nange appetite ebula nga abakazi bamukubidde essimu jesi obanga aleeta gundi appetite naye ate nebula abakazi balina olekerawo mukubira oba baba bizinesi nze nawemba mukwano gwe kyekintu kyansukkako bakuba nnyo essimu ate ne bamuwaana omusajja superstar ntudde wa maama mugamba nti no nti waddiba ate nga omusajja obeera naye kati appetite webula omuntu aba mba ninakwata wanejja ku breast breast kekaki breast mpozi yenyindo kekaki wokawoka oba baaka oba baaka kiki oba ears manya amatu yekyekyo ears oba gwe bakukwata ku matu nga appetite ejja omukwano oguli wano abaffe tubawe wamumalabayo ntuuka nga sikyalabaye kati ye mufo kyokugamba kale labayo yita mulina ekkubo bano tubawe ruumu kirabika kubanga nga yesisantanti oba tubawe ruumu essaawa eno mwabamanyi kyona gye tusalawo negwe mukunja yamanyi tino wetuneegatta enkya oluto lujjako era nga luliwe luti baluwa akadde oluto ne lukula kyalina okumanya kati gwe toli mukebezi muno ogenda kebera muno mulimu omwana oba temuli yadde obuuma bwajja tosobola ddukeberawo n'olumanya nkeera oba kyatya nti oyinza olugaba omwana we oyinza omuwa omusajja omulala tosobola oyinza omuzaalira omusika tisobola kati kambuuze Sheebah ku biiki kifo kye ekirala mukunja gy'oyinza omutwala obulamu neobulira ddala nga ye mpozi nina biiki gyenjagala biiki ki eyo Entebbe road eyo omwana nga mumuzaalira eyo tewali walala
songa kale emikwano tegijja kujja mbu giyiike ku biiki gyoyagala kujjako kati nga mmwe nedda ngamba kale okubeera mu ebifo biri ebyolaba bye tubadde tulimu ye omwana yeesiba nekubeera nga mutuukoza ataswasumula anti kati wembadde oyina ebbuba omusajja gw'olina serebu ku biiki wabayo abawala bangi tolaba ate nga naye wayinza ate okukwasa obusungu apetayitera neebula olwolumu kale nkuŋŋaanye laavu yange muwe koolo laavu yo yakuŋŋa osooka gikuŋŋaanya badde yagala nkuwa akajanjaalo kamu yesu bajjaga nkwekutya ebijanjaalo yonna olina ebijanjaalo bimeka mama si kyekyo naye bannaye si kyekyo naye obula mamma ye ye yamanyira bali ababbi abawala abamubba si kyo